Atumatu ye Kabaka wa Buganda mugwanga eria Bujirimani ng'embeera yeyongedde okubeera ey'obunkenke era nga etiisizza n'abakulu abamuwerekedde ate bo bannayuganda abawangalira e Bulaaya bavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo ne bagamba nti ekimala kimala bannayuganda abasigala e Uganda ensonga zino Atumatu bazizannyiddemu kubanga bo baabadde basubira nti bannayuganda bagenda vayo ate motubayike mu bungi wali ku masengere batandike okwekalakaasa olw'embeera Kabaka waabwe jalimu atenga motu bulijjo teri ategeza baganda oba abantu bonna ate embeera oba ekyo ekyatuuka ku Kabaka. Mu mbeera eyo bano bo bannayuganda abali e Bulaaya bateesetese okwekalakaasa sinzigu okwekalakaasa kuli okw'omutawana omwereere okutandika nga 25 omwezi guno gwennyini 2023 bannayuganda era bonna babakowodde okuvaayo ate motu balabike nti bagenda bakole kye bayita free Kabaka peaceful demonstration era nga bolaba poste eyo kuliko ekigambo gwanga mujje tutase Ssaabasajja okuva mikono eja babi era nga March 25, 2023 ekifo kimanyiddwa nga Waltham Common Main Street Waltham Main Street okutandika saawa 5 paka saawa 12 ez'olweggulo. Mu mbeera eyo bonna bayitiddwa babeereyo mu bungi e Bulaaya eyo batandike okwekalakaasa kuli kunnamuzisa okubanga atemwatu bakomyawo ate bateeka embeera ku Buganda Kingdom n'abakulu abatwala Obuganda basobole okubanga Kabaka atemwatu bamufreeinga okuva mu buwambe. Essaawa zino buli omu bwagamba nti bwalimu ProGen Media.